Nkwaniriza omulungi ampuliriza ku Buganda Ekkula. Ekirooto kya leero, okuloota enkoko nga zikookolima. Kiraga nga bwe banaabaawo omuntu akukeera. Era nga nkusaba, subscribinga ku eno channel, nyiga ku kide osobole okulindirira ekirooto ekiddako. Era nga nkusaba, tovaako subscribinga ku eno channel, nyiga ku kade osobole okutweyungako wamu n'okulaba buli kirooto kyonna ekiba kizze.